abakazi pool table okufuna emipiira osooka kunyigamu kinusu. Oh sorry, abasajja munansonyiwa, leero saze kubeera mwogezi w'abakazi. Ekyabadde enamboole ku kisaawe nga Uganda Cranes ezannya, buli munnayuganda akyebuuza lwaki ekiri mu byemizannyo okwagala n'obuwagizi obuli mu byemizannyo tekuli mu industry ya music. Mu music lwaki ebyobufuzi bitagudde abantu bisudde brandi. Kansooke mbamenyeremu katini. Omupiira athletics akolebwa ebintu byanjawulo omuli omubiri, omuli obukodyo, ate temubaamu kwogera. Ate industry eya music ddoboozi lyo eri driven by your voice and emotions. Ndowooza yemu ku nsonga lwaki ojja kwesanga mu bintu bya art abantu beerumaaluma, naye ate mu bintu bya athletics abantu tebeerumaaluma. Mpozi ne setting nga federation ojja kwekanga nti Engineer Moses ne Lawrence Mulindwa baali tebasobola kurunninga vacuum ya sports singa ate nabo baali bakyali ba active sportsmen. Ndowooza ekyo kyo nakyo mukikola ki mukitegeera bulungi. Ate eno ewaffe mbayimbi ojja kwekanga nti omuyimbi akyetaaga okuwangula Grammy, omuyimbi akyetaaga awards ez'amaanyi, omuyimbi akyetaaga collaboration ne ba Chris Brown, ate ya running a federation. Kiba kitegeeza by all means oba oyagala oba tokyagala wagenda kubeerawo imbalance mu service delivery. Nti omuyimbi nga Fox Kabukus rapper omukube matira abaana abato talina wagenda ganyulwa mu kintu. Ntegerekese nalabye Katikkiro wa Buganda agenda okuddako mu biseera ebyawo maaso, nze nkirengera Samisa Kisemakula omuwagizi wa Man U ng'ali so active, so smart, awagira ggwanga lye. Ndowooza bwe tuba tutereezezza ensonga ng'ezo ne tuzifixinga sectors zombi ya sports ne art ebiina attention y'abantu, naddala omuntu wa bulijjo, buli muntu asobola okweyagalira mu nsi ye mu ango gy'alimu awatali kunyigiriza mulala. Amazima gali nti gwe mulonzi ate gwe mulodi. Akabonero World Cup eyategeera bye twetaaga Ssennyonga, gwe mulonzi gwe mulodi, akabonero gwe, akabonero buwanguzi, akabonero World Cup era ekikopo kye kyaffe. Ekibuga okugenda ku feezi empya kiba kyetaagamu eyo feesi empya ku bwa Lord Mayor Londa Ssennyonga Moses.